الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. okusinza Allah subhanahu wa ta'ala kyekigendererwa ky'okubeera kwaffe ku nsi. Ensi eno tugenda kugibeerako lubeerera, tugenda kutuuka ekiseera tugiveeko, era nga bwe tulaba bannaffe nga bafa, naye okugivaako okwaffe kuba kudde eri Allah subhanahu wa ta'ala atunuulire mu ebyo bye tubadde ku nsi nga tukola, buli omu amusasule okusinziira ku mbeera gy'abadde awangaalirako. Oweekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala oluvannyuma lw'okututeeka ku nsi kuno nga tutaddeko kumusinza, yafuula okusinza okusinga obukulu kwayagala tumusinze nakwo nga ye tawhidi, kwe kumwawula. Kati omuntu singa aba tayawula Allah aba akola shiriki, aba agatta ku Allah subhanahu wa ta'ala. Okugatta ku Allah kitegeeza omuntu okuddira ebyo bye yandibadde akolera Allah yekka n'abikolerayo ekitali Allah subhanahu wa ta'ala. Gamba ng'oyo alowooza nti neerubaale Katonda, oba alowooza nti eriyo Katonda omulala atali Allah, oba alowooza nti nga Allah bw'atugabirira ebyokulya, bw'atugabirira ezzadde, mbwolwo ne mukasa naye yeetaba ne Allah mu kutuwa ezzadde, omuntu oyo abeera akoze shiriki n'abalala abafaanaganako bwe batyo. Omuntu asobola okukola shiriki ng'amukoze mu bikolwa, gamba ng'omuntu awongera ekitali Allah, n'asala ensolo naye ng'agisaze ettanuulu ejje bulungi, n'asala kyonna kyonna kyasaze naye ng'akisaze afune obugagga, akisalidde byokoola babisanyuse bisobole okuva ku kyalo. Omuntu asobola okuvunnama ng'avunnamidde ekitali Allah, ne bwe kubeera kukotoka mutwe kulaga obwetoowaze obwa waggulu, naye ng'omuntu akikolera ekitali Allah abeera agudde mu shiriki. Mu ngeri y'emu omuntu asobola okwogera ebigambo naye ng'akola shiriki agasse ku Allah, gamba ng'omuntu asaba ekitali Allah, abeere ng'asaba bajulizi, abeere ng'asaba mizimu, abeere ng'asaba muzimu gwa jjajjaawe yafa, oba ebirala ebiringa ebyo. Omuntu asobola okubeera n'endowooza n'ebeera ng'emusudde mu shiriki, gamba ng'omuntu ayinza okulowooza nti neerubaale akola ebyo ebyeyawulidde Katonda. Omuntu alowooza nti eriyo omulala asobola okugema enkuba n'etatonnya ng'agikutte si ye Katonda, oba eriyo asobola okukola ne Katonda mu kugema enkuba n'ebirala ebifaanaganako bwe bityo. Shiriki kye kintu ekyakabenje ekikyasinza okubeera ekinene, era omuntu yenna akola shiriki amakulu agatta ku Allah subhanahu wa ta'ala, omuntu oyo ali mu katyabaga k'otolabanga kuno ku nsi, ate ne bw'anaabanga ensi eno agivuddeko. Yatugamba oweekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala mu Qur'ani nti inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi. Allah subhanahu wa ta'ala tasonyiwa kumugattako. So nga ate ne kijja mu hadithi, Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yatugamba nti man maata, omuntu bwafa, wa huwa yad'u lillahi nidda, naye nga okufa kumusanza ali ku mbeera ey'okusaba oba okugatta ekintu kyonna ku Katonda, dakhala an-naara, omuntu oyo wakuyingira muliro. Omuntu bwafa naye ng'afiiridde ku mbeera ng'abadde agatta ekitali Allah ku Allah ng'ebyokulabirako byendeese, omuntu oyo Allah yatulaga nti wakuyingira muliro. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala omuliro agututaase. Omuntu oyo Allah tagenda kumusonyiwa. Allah asobola okusonyiwa ekyonono ekirala, asobola okusonyiwa obubbi, asobola okusonyiwa obulimba, asobola okusonyiwa yakwata abakazi, naye omuntu alibeera yali asamira, yali agatta ku Allah, oyo Allah yeerayirira nti bw'afanga teyeenenyezza Allah musonyiwa ekyo, n'afa nakyo Allah tagenda kumusonyiwa. So nga ate kyajja mu hadithi endala, hadithul qudusi, Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yatugamba nti
yaqulu Allahu li ahwani ahli an-nari adhaban, agenda kugamba Allah omuntu alibeera n'ekibonerezo ekisinga okubeera ekisaamusaamu mu muliro nti law kanat laka dunya wa ma fiha, singa obadde olina ensi yonna n'ebigirimu byonna nga bibyo, wa mithluha ma'aha, ng'ate olinayo n'ebifaanana ng'ebyo, amakulu ng'olinayo n'ensi endala ng'erina n'ebigirimu nga byonna bibyo, akunta muftadiyan biha, wandibadde weenunulanga weenunuza ebyo. Fayaqulu naam, omuntu ono agenda kumugamba nti nandibadde neenunulanga neenunuza ebyo. Allah amwanukule, fayaqulu, addemu amugambe nti qad aradtu minka ahwana min hadha wa anta fi sulbi Adam, nali nkwagaza ekintu kitono nnyo ekisinga n'ekyo okuviira ddala ng'okyali ku mugongo gwa Adamu, alla tushirika, nali nkwagaza kintu kimu butangattako kintu kyonna mu kusinza. Ahsabuhu qaala, aga nti n'agamba wala udkhilaka annaara, sandi kuyingiza muliro singa wajja n'ekyo. Fa abaita illa shirka, naye munnange gwe n'ogaana okujjako n'osigala mu kubeera nti ongattako ekintu ekirala. Hadithi eri mu kitabo ekya Imam Muslimu. N'olwekyo ab'ebitiibwa, shiriki kabenje k'amaanyi. Shiriki kye kintu ekikyasinza okubeera ekibi, kisinga buli kibi ky'omanyi, kyekyo kyokka Allah kyatasonyiwa omuntu bw'abanga afudde takyenenyezza. Naye bw'otegeera obudde nga bukyali n'otegeera olwaleero ne weenenya, Allah subhanahu wa ta'ala asobola okukusonyiwa. Allah subhanahu wa ta'ala kuno ku nsi ng'omuntu tannafa asonyiwa ebyonoono byonna. N'olwekyo abaddu ba Allah subhanahu wa ta'ala tubeere basaale mu kwawulira Allah subhanahu wa ta'ala okusinza, twewale nnyo okumugattako ekintu ekirala. Okumugattako tekuyina kye kutuyamba kuno ku nsi, so nga ate kutukosa nnyo kuno ku nsi ate n'oluvannyuma lw'okugivaako. Assalamu alaikum.